nasoma ne siri muyivu tebanjigiriza naye nze nasoma nzenze ne somesa nnyo tobola babyenjogera mbimanyi tari yangu bambooko mbunkwati nasomanga mu ebyo byokka byenjagala kati bwe baabakubya n'ebitabagasa kaali nze tobolanga nabikwata nnyo. Kawe mpira jebika. Ate munange tetwalanga ku ngabo. Ate ab'emmamba abajja oluvannyuma basinga abalugave ne baddako. Olwawo mbadde kye kibuuzo kye mbuuza nti banafu. Si banafu naye olumu abantu abamu mu bika tebekkiririzaamu mu bika byabwe. Kubanga endiga erina abantu era nayo nga ye abagagga. Waliwo na esinga ku bandoza waliwo Dokita Lutalo Bosa. Eyo omwami ono owajjiko owamaganjo oyo mwami yeddira ndiga naye nti olumu nze kye ndowooza nti bajjajjaffe kino kyo wadde bajjajja baffe tebasobya ne batwalenga obudde okulambula ku bazzukulu baabwe ab'omuzinzi jjajja omukulu gw'ekika ky'engeye n'anoonya ab'engeye ab'omuzinzi eba mwami Moses Kalungi Godfrey Kirumi baba atero balaba kubanza entero mulaba naye waliyo abantu n'agenda mu lisaza n'alondamu abantu ab'omuzinzi ati jjajja w'ekika ky'effumbe omutaka wa Lusimbi mbiro za nkya jjajja n'agenda awo mu famire ya mwami Paulo wa Lusimbi n'alonda n'omubake we ng'olaba abajjajja baffe be babulamu okutulinaana ennyo okutubeeramu kubanga nze ngenda neetunulira mu bika byaffe nga buli kika katika tugeze ekisamba olwaleero ekyamutasingwa ekigwa mulimu omusajja y'asinga amaanyi mu by'emizannyo mu Uganda yonna mwami Dr. Lawrence Mulindo oyo muzzukulu wa mutasinga ekigwa yeddirambwa n'obwomubuuza kakati omusajja yalina likodi mu Uganda yonna onzimba ekisaawo ekiri ku mutenda gwa Sekafa kati embwa bagiwangulira wa nga muzzukulu waayo ayina enkizi enkizo gamba evanga ku nkizi ayina buli ekyetaagisa kati obuzibu nti abantu baffe kuba sijja kulonya Dr. Lawrence Mulindwa yani agadde ababeeremu naye Katonda ayina embeera gye yawa abantu abatali bafunyi n'abataasoma omuntu ataasoma yeeraliikira nnyo eyasoma bw'ayogera oluzungu nti anvumye omuntu omwavu yeeraliikira nnyo omugagga ennyo amwata nsaddaaka baayimirizaawo nnyo ekirowooza nti omuntu okuba ne ssente yasaddaaka kakati nze nkubiriza ekika ky'embwa bwekiba kiina Dr. Lawrence Mulindwa mbali Dr. Lawrence Mulindwa yali atuwaddeko nekisaawe nekigulirwako emipiira gy'ebika by'Abaganda 2018 yali 2018 olugave lwaggulawo ndowooza na kkobe ne batukuba bulungi nnyo ffe goolo 2-0 wakalagwakuwagira esebo kaakati n'ojja olaba engeye eremu etwa okuyimizaawo ttiimu y'ekika kyayo ng'erina omwami Godfrey Kirumira erina Moses Kalungi erina waliwo abo bamwami Kasujja erina famire ya BMK erina abantu ab'amaanyi naye nti kye ndowooza abantu abo baba n'emirimu mingi bo bali nga ffe tulina okubatuukirira n'obannyonnyola nti ekika kyaffe kyetaagamu amazzi kati ekika ky'ente kiina mwami Godoni wava munno alina n'amazzi ga wava ne baabagamba nti nze njabbawe bokisi 10 zimala ate gw'omutunuulira naye ayagala ekika kye naye nti ffe fa abantu bano abawansi tweraliikirira nnyo okusisinkana bali twabafunako nnyo entondo bwe tunaavaamu entondo olw'obugagga bwabwe bwe batajja kuffe bannange baavu bannange kino nkibagamba tetujja kutuuka ku kituufu ng'abali obulungi tubawalana eggulule eyeeguya teguwangala abantu abo tubeeguye bwe balina otubeezaawo nabo bennyini batweguya kuba naffe bizinensi zaabwe nebibaawo ku lwaffe bw'obanga oli mugagga n'okola amazzi ag'ebitaano n'omwava agagula oba wa wansi yakuwanirira naye abo abantu abo
Baba batuwagala nefe tubesamba nnyo. Olwentondo. Olwentondo nze sabo kuwe nkawe chokulabirako. Nze nino muyembo ogwo gubuluka nejigwa nogwa. Yes. Nayo lyaga mumaye togenda nojirondo wawu yagula amayembe. Nenga ate bo basinga kona katono nnyo. Cho basinga. Nabo kyennyini kye babasomesa. Kwetegekera kufa. Cho basinga kwetegekera kufa. Mzee Magala. Nwanjisebo. Kyenjagala okutangaza mu bantu. Nti buli omu akera kumacha nagenda akola naye ate bwazifuna bagambo yagula amayembe olukatonda nakola ddi era n'emirimu gyakola negikola ddi amagoba ate nga buli omu ayagala kufuna sente ate buli omu ayagala kufuna negwe n'omanya nti gundi yatta omwana agagawale naye nga nawe oyina ate kkumi erikulemya okulisa lwaki totta omu n'okusaba mwenda nze Magala nedda bwe kiba kisoboka Nada na cyo nze mayi bacyogera bakimanyi. Ani nange cye ngamba. Nje kutuwa bakimanyi. Nje tekiriyo. Omanyi mu Buganda wali we linya libayite ebyekwaso. Je muntu azala abana nga bafa. Omwana gwadda ho nanga nti nono tuzadde byekwaso. Oba ali kula tetukola ki? Naye n'abantu abato aboogera ku bagagga ebibi. Baba byekwaso boganje omuntu ogaggawula agenda mu nnyanja. Ate nga gw'ogambe yagenda mu nnyanja abeera Kampala. Ng'alina omuvubi gw'asinga lwaki omuvubi ono asuulira ddala mu nnyanja si y'asinga obugagga. Mubanga omuntu ogagga buli ogenda mu nnyanja. Naye ng'ate osangayo omuvubi. Kyekiri kye ng'amba nti abantu baffe okukkiriza kwe kuba bulamu. Agenda mu siku. Agenda ki? Agenda mu siku. Anti ate mu nnyanja abavubi teri avubira ku lubalama, avubira ddala mu nnyanja muli. Okitegedde kye ntegeeza. Waliwo abankubira ne banga ajo twala abantu mu nnyanja leero kagende gaba wali kumpi. Awo mugambanga nti mbatwala tofuna eryato. Nze laba nnanyi ayagala omutwala mu nnyanja nkisobola. Anti omanyi lwaki nkisobola ntuuka ku nnyanja nga mpangisa lyato. Nga mbateekamu. Nga munsasula. Oba togenze mu nnyanja. Nedda olikyayagala kirala nnyo. Kiruwa. Baagala bugagga bwa mangu. Bugagga bwa mangu. Abaana abo bato abamu babeera baana bato. Nze naye batera nnyo okunkubira. Nakolako ku kusitole eya Kalipiro. Nnyini yali anyumirako ebyo ebintu. Ebyogenda mu nnyanja. Yabifunamu yes. Naye okuva we nagikola buli naku wabeerawo abantu. Kalipiro yagamba yagendako mu nnyanja. Baamutwalayo mbu. Mu nnyanja. Ejegaba eyeno okukyoga. Ebintu bye yanyumya bye bingivu. Kaakati nga tuzze ku bika byaffe bannange. Abagagga mbawa ekitiibwa bana ebika byammwe namwe mubijjukire olugave kati guno omupiira gwagendamu gwabika Ssaabasajja yayino agugula wagugala agugulawo gutandise na ngo nambwa kituufu mu bintu ebya bulijjo abeddira engo n'abeddira embwa waliwo obutakwatagana obadde tewali wadde akatono wadde bwe kati era owenga awasoowembwa n'owembwa awasoowenga kati abantu abandi badde tebakwatagana kasimba n'engo kuba kasimba akabbiro ka kasimba ango n'akabbiro k'engo kasimba kyajja kityo byagala okufaanagana kubajjukira nti akasimba kafaanana akasirabo manyanga waliwo akasolo bakayita siba kaakati balina akakwata awo webaagala okulinaanagana naye sigamba nti abantu beewalana ne kyeŋŋamba be bantu abaagala nga bwolaba akabbiro k'enjovu nvubu akabbiro k'envubu njovu okitegedde baanoonya nga bebinaanaganya naye nga mu bika ebika byonna kuva mabega byali byagalana nnyo naye kati nti olw'okuba ebika ebimu byava mu binaabyo ebimu byafunangamu ebizibu byabwe ne beewalananga abantu era kati nga boolaba emmamba ya nnamakaka neyaga bayina embeera erowooza nti eri musiga ekimu kyekika kati ensene ya mugalula ekisozi jjukira ensene ya mugalula ekisozi yajja ne wannyana okuva e Bunyoro mu 1283 kati ate eyakalibbala ensiisi kintu agisangawo kati kintu atuuka e Magonga anoonyawo okusula waliwo omuvubuka bamuyita Mwebe abeera ku kyalo Bbala kiri Malangala okkirira Malangala ova nsiisi n'odda ebbala Malangala Busujju ye yali omu kubasinga Kintu obuwanvu amusimbira ennyumba Kintu tayalina we yali teri Magonga enju bagizimba Magonga kati baliyita Mwebe yavaawo nawe kati yavaawo olukyaliwo naye bya 1224 betwogerako weeruli olw'ensikirano kaakati
mwebe bwajanazimba enju kintu yeewuunya nnyo okuba n'enju mwasobola okuyimirira. N'abuuza ani azimbye enju kati mwebe yali mutono nga ggwe ne bamugamba akasajja akakuzimbidde enju kalibbala. Kasajjako kalibbala ab'enseene kwe kutuuma erinnya kalibbala. Kati ekyalo bbala kirinaanye ensiisi ne bagamba nti kalibbala ensiisi. Biriggwayo. Kati akulira ekika ky'enseenene ye kalibbala naye atuula nsiisi. Kati bw'otuuka ekiwawu osobola okukyamira wano ku masomero n'obeta ng'odda bw'oti n'oleka eridda ekiteete. Ajiwaki tosponsoringayo okw'olugendo lwaffe Mzee kyabanyumya nga tugendengayo okutulageaha eno waliyo okyamirawo. Kati bw'oyagala oyita ku faamu y'amajaani eya mwami yinginiya kintu wano waliwo mwami saali mu busuulwa kuwama oyitaawo wamwami bamuyitanga Juma n'oyitaawo n'ogenda nze Buganda nnali ngimanyi yonna square ya mayiro 1198 nagirambula n'amagombola 175 nga ngamanyi lwakuba nti Buyaga ne Bugangazi yagenda n'agamu. Ne Mzee Kawenge no yafa ngakibi wano ng'okkirira waliwo none yali wano bamitanga Piyo Kayongo naye yanywanga omwenge n'agaa guno gwenywedde ettaka butaka. Waliyo Saala zokka, waliyo Saali mu busuulwa, waliyo mwami yingini ya kintu, waliwo mwami yali Juma nga yali musawo. Lwava ono yagambye yasoma dduwa naye n'oli yali asoma dduwa ey'amaanyi. Yali musawo wa kinnansi. Ono alina musawo wa Kiwalabu. Naye tugende na byonna kye tunoonya. Akusomedde dduwa ofunye emirembe. Kye kikulu kyabyo. Ffenna tageti yasoma n'ataasoma tageti yakuba bulungi. Abantu emabega. Tugende ne twogera ky'okukka mu nnyanja. Naye nze saagalagwa. Akulaba. Gwandaba. Oba gwali obubi. Ogende mu nnyanja. Oba ojja kweyongera okuba obubi n'osinga bw'obadde. Kati ali e Bulaaya ali mu America naye agende mu nnyanja. Waliyo gundi. Indian Ocean. Ajja gwayo. N'Atlantic Ocean. Taziriyeyo. Zonna bazisoma. Ndi musajja mu. Nze nasoma kati mwe kye munsinga muli bayivu. Baba abayigiriza buyigiriza. Kati nze mbasinga nasoma. Okitegeeza. Abantu baadde bagambanga nga. Nagambanga abantu nze natayizaako bye nsobola. Sijja kunaawuza omanyi Omuganda yagamba abika ebingi tabojja. Nze nabika kimu. Enswa nenfuna nyingi bane natayiza byafaayo nemisoma naye saabiyiga buyizi. Olaku lwakwatako ku bintu abantu abaasooka olina be waleka yaawo nensobola okulekayo kubanga kati tuli mu mupiira gw'abika singa kwagala nnyo kwogera ku kika kyange ekyolugave kusa abasajja tebaakiwutula golozi tebaakiwutula baakikuba biri ekika kye bakyasinze okuwutula mu mupiira gy'ebika bukyagi baawo ova 1905 yalimbwa engabi yakuba embwa mu 88 eyammwe egoolo 10 n'ezi 15 tebagamba kali kutanda engabi abasambaganyi kituufu naye baakuba embwa zegoolo zikyasinze 10 n'ezi era nkakasa nereero wanabawa kati leero bambi njagala buwanguzi bawanguleko naye oluwangulwa leero tuli ku mipiira gy'abika ate n'olugave lugenda kusamba nange ngenda soosowaza kika kyange banange nange ew'olugave teyiyo kika kiyina linnya lisinga kwogerwako mirundi mingi ng'oggyeko nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne Yesu kwe mutugamba omwana wa Katonda ne Matayo mwemu n'ekiwakanya mba nti Bayibuli yekiwakanyabayibuli yekiwakanya bamuganye manye Omuganda yagamba akusinga kubya gw'oyina yayinako omusiraamu gwe yakyazaako n'agamba nti ki abalabi n'abawuliriza nebatabula yalitoola kifula nenge kakati bannanga abatuuliza ng'oggyeko abantu bali ababiri be mugoberera nze nkyasinze okuba n'erinnya erisinga okwogerwako emirundi emingi erinnya lyange ligwayo kirivaamu kirigulira Magala eddiba
erinnya lya Magala buli yakola akugamba ngenda kugulira Magala ki? Eddiba. Kitegeeza ekika ky'olugave kiyina enkizo y'amaanyi. Nnyo! Era teriiyo kika kirala asobola kukireeta bya bikiggumiza nga bisinga ekika ky'olugave mu budde buno. Katikkiro akyasinze okuwangala ku bwakatikkiro obw'ekika ky'olugave ajijjuma lulika katende yali katikkiro emyaka 82. Teri yali akikoze. Yabeerako omulamuzi wa Buganda emyaka 81. Teri kika kyali kiwaddeyo wa Ssaabasajja mulamuzi emyaka 81. Omusirikale asinga amaanyi eddaala erya waggulu eddene omukyala asinga ne uzani East Africa oweekitiibwa Prosperous ya Nalweiso yeddira lugave. Omulema abadde asinga obugagga ajaluna Ssemakula abadde yeddira lugave. Katikkiro yaliwo nga Ssaabasajja Kabaka akuba enkanamu nga wayise emyaka ndoza gyalinga 5 oweekitiibwa Mulwanya Mulisi Mwogerere. Wa lugave. Kino nkyogera nti kakasa nti omuvuka akyasinze okugula trailer nnyingi nga muto bamuyita Tigo. Omuntu oyo abeera Nakayiba. Yalina ekyuma bakita Nakayiba Coffee Factory naye katikati we njogerera. Abeera Kinoni. Era bw'otuuka ekinoni okyamira ku sheero. Ogisaako katono awali ennyumba eriko amayinja. Omanyi ono yagambye bw'ati nti akatali kabbe. Olwoba kye njogera nti kakasa. Nti kakasa. Nkulagirira. Boyisa shero oba boyisa chachi ye kinoni oyambuka ko babuze wa shero ne toto oboga babuga mbyawu anta atenze ndi musajjo yasoma mbyawu ya shero njimanyi toto njimanyi yapu ko njimanyi byo nami manyi ne kali taxi kali bwana bisoma ne kola ki omami yasoko gure moto kanga muto trailer 10 nezi yaine miaka 2 manje Tigo bemba nyongeddeko wakati we 15 ne 10 era yagenda ko mukatale ne president na musingo gure enkoko ebbeeyi ennene. Yajigula milioni zoza zaali 8. President ono aliko? 9.5. Yagenze mukatale. Mukatale kana ake chachi. Najigula. Yamusinga ko chenka kasa wa lugave. Mvubuka mutu. Moya bisau yalinga awalinga ingide nga 3 oba 2 mu 9. Oyo Tigo yali musajja wa lugave. Achali. Loya. Omu kuba singo huwewe chitiwa. Owe chitiwa JW katend. Jedira lugave. Omu kuruwe chika choru. Jedja fo. Omu kuruwe chika choru gave. Ye ya luwana. Era ye ya kule mbele aba jedja abataka. Ogende guru. Okutese wa kubiafwe. Buganda. Edizibuwe waka baka mchenda mwesatu. Ye grace ndugwa musoke Ssemakula. Wa lugave. Tukwatagana. Tukwatagana se. Omuzira. Kino bannange soogera bya bufuzi. Kino muntegeere bulungi. Omuzira wa government eno. Adidi yali nutamaguzi. Yeddira lugave. Ne bani munkwate bulungi. Nutamaguzi weno ne gwebasalira ku. Bamusalira eno bayitayo kikandwa. Mu kibanja. Kikandwa. Ku kibanyi. President yali mu kibanyi. Ebyo bya bufuzi. Kati nze nkugambye nti omuzira wa government eno namba emu. Kyonki kakasa. Ayinza okuba ye namba emu. Adidi yali nutamaguzi. Wa lugave. Omukyala ali mu site empya ey'e Masaka singa mu hotel y'ebbeeyi. Hotel provide. Mchala naba tanzi. Brovad. Mchala. Jedi la lugwa vii mchala naba tanzi. Tuku atagana. Kakati. Mti. Echika choru gave. Kina abantu abachi. Abagundi hivu. Saba sumbo mpia omugole. Paulo simu ogerele. Rababa muandika kuba mchamia. Banange ye Paulo simu ogerele. Na ye mkulu ye yogila. Yosi simu ogerele. Ye si mwogerere na ye mukuru uyo yeyogerera seba yakulira dini y'obukatuliki faza asinga okuba n'amaanyi erubaga Leonard Katende seba wa lugave ekyo inzo kinyoma kati onafu onatuwaye ebyaffe kubanga nabo wekubidde nye wuwati nababa bemuyaba mwagala kati ategwe kicho tawuni yonna kibuga Kampala ngabi Drake Rubega Nabukera Rubega Yanga
Ojitegede. Kalibano wange soogera bino kubala bisango muyayi bwayogera. Ne bali muyambe ebika byammwe. Nafe tugambe nti ebika bya Buganda birina abagagga baabisitudde. Ne temubireka mu nvuba kati engabi. Kati gwe oyagala kuyamba. Ekika ky'olugave. Kuyamba kika oba kuyamba kagumba. Nze tebanyamba ng'omuntu. Mpozi abawuliza tesiina simu, bagiyita smartphone. Eneeriko bagiyita batya? Jogere erinnya. Eriko mbera iPhone ya milioni nga nnya. Nsaagala ate kugula binsusse. Saagala sumu esuka kakadde namu. Eyo nnyo zimbe nju. Kati bakuleetera Infinix oba Tekino obeeroke. Infinix? Oba Tekino. Hei, kasitewe ya simu etegerekeka. Awo tuwa tujwalia mtuwa lungata ni mwetano. Mbane ya wawuziza sina simu. Wera beko ngo sereza. Nange sereza. Nina bana basesechi. Oluso okubira nongamba boge ne oluso okubira nongambira bine bakubira bukubizi nga mchara wange yanaze kuyiye banange sina simu nyagale simu ene eno je basi je batamuzo butamuza webate kubanga olaba mumpadde byokuja ne simu jajji bajajje kuwa mchara sija so kubasa bakusona ne njagala simu etegereka nange nange sira bikabubi se ko nambuza ako katono kuntu